Ali Wire Tobacco yabadde ssentebe w'ekyalo Kibunangwe ekisangibwa mu ggombolola y'e Muweebwa mu disitulikiti ey'e Kamuli. Abatuuze babadde akulembera nga tebannamusenza luti olw'embiza gye bamulumiriza okuba nagyo n'okubaliisa akakanja. Ono atuuse ne ku ssa eryekubaana ne zibbanka ez'enjawulo ne basinga ennyumba z'abatuuze okuzeewolerako ssente mu lukujjukujju. Yajja ku nnumba yange yeekubikizaako ebifaananyi, yaddaama kusasula ssente. Era banka dayina dawandiika ku nnumba yange bana ekifaananyi kiikino nga bwe mukibona. Nti yenafuna akasiimo kange nali nina akapuloti kange naguleira mu 1904. Natandika okujja nga ntereeza akayumba ako paka yena kasereka madamu RDC. Aye obuzibu bwe ndina najja okutuuka wanudde n'agaana ku nga bawandiiseeku bye ndategeera. Bwe nakubira chairman essimu yanka ati ababa banka babaire baidye kuwandika kwa wundi ba mistaking and they wrote on your house. Yambuzabuza. Kino akikolera mu banka ez'enjawulo nga mu buli emu yeewoleramu omuwendo gwa ssente gwa njawulo. Post Bank branch Jinja kuliko 9,000,000. Post Bank branch Iganga kuliko 19,000,000. Trust Bank Kamuli kuliko 4,005,000. Aye nga Trust Bank Kamuli eyagyewoleraku gundi musirikale wa traffic. Enumba endala ogitaako oti abantu banka isatu diti moreover nga banka ibiri difaanana. Someone come and picked me and said let's go to court. I went to court. Bwe natuuka eyo n'amwagaana baataawo omusango. Bamubuuza ono omukyala mukyala n'abiriza ono omuli ati enumba enjidi bulungi era abantu abagifunira ku ssente baafuna 19,000,000 era abantu abo bampa emitwalo gatya 2. Ng'akola obufere buno omusajja ono tasosola myaka nga n'abato abatwaliramu. Kuba eriyo n'omwana w'isomero gwe yatolako emitwalo 10 nti alimu akayumba, yabaayo kodi wa 2 nti alimupangisa ennumba. Abantu abo bonna bonna bali omwo bali kudaaga. Omwaka oguweire yaffera abaana bange ng'ali baguza akayumba ka mobile money bamuwa emitwalo 25 nga 28 nga ndi ku kitanda. Bwe njayo okunona akayumba omukyala yankoba ati akayumba ako tikava wano wano wazza kintu kyonna kyonna kya Chairman Tobacco. Abaana be be bamu kuboogerwako nti batulugunya ekitundu mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Takoma kukubisa lukujjukujju n'ebintu ebikalu eby'omu nnyumba nabyo tabirabya ku njuba. Nze nga nze yantolako emitwalo giti 5, ensonga yadingira muti yadimaliriza emitwalo gyange 5 yademodiiza 2022 yaida yatwala ku nnumba yange ekuufulu tumulimu omupangisa eyagolola yatwala emifaliso yatwala ufwa entebe daali dode mutyaime ku diti. Abamu ku batuuze omusango bagusa ku bantu be balonda okumuyambako ku mirimu gy'obukulembeze bwe. Myaka afuze 15 omutaana gwidye mu myaka 5 olw'ensonga lwaki nti tibabaire bambavu nti alikola kino kumukubako ati mune ekyo kifu. Abakulembeze bagamba nti bazenga bawulira okwemulugunya kw'abatuuze ku musajja ono kyokka nga balowooza bya lusaago. Kati bano balabudde abatwala banka ez'enjawulo okwetereza bakomya emivuyo gino bwe babeera nga tebaagala bizibu. The managers of these banks to take caution for this kind of practice. They should be able to do due diligence of this property before they accept them as collateral security for the loans that are being asked. Kati wano abatuuze basazeewo okunabira ssentebe ono mu maaso bamugobe ku ntebe. Abakulembeze bawadde amagezi ku ngeri y'okukikolamu nga bagoberera amateeka. Ni gundi town clerk mutuyambe sitambu timugiwooyo mwene vice we n'ebikolwa ebirala muve sitampu mugisigaze paka we tunaalonda abatuufu mugisigaze. Let them petition, let them collect signatures as per the requirement. 2/3 of the village should resign and then the petition so that the chairman is illegally removed from office. Tusazeewo nti sitampu egenda kukwasibwa vice chairperson kubanga yamuddirira. Poliisi egamba nti ono aliko emisango mingi gy'azze akwatibwamu era bakakasa nti akangavvulwa oluvannyuma lw'okutwalibwa mu kkooti agasimbagane n'omulamuzi. The warrant of arrest came even when we had already arrested him for another case of forgery. So we have him, we are going to make sure that he's produced before courts of law. Mu kiseera kino entebe etuuziddwamu omumyuka wa ssentebe agire ng'akulembera ekyalo kino okutuusa ng'ensonga zonna zigonjoddwa.